Anso watani ko bobi nga kati. Nasuku the bad man. Yeah? Wild one. Long time. Ate tuge no tuko kuleta lawyer owaffe ngate la yono kati galoyo omu ali kusaidi bibi kusaidi ya Kenzo ndi kusaidi ya Kasuku ero mwami ono sewe yatani kentese ganya kwa ya bagama kati ndieli ate ndi neno ndane zigwa ndane zigwa zuga kati bangamba ate kati muli ane dasi ya kugamba ya gaya kulimba obando uza yu agata I didn't do it. Kasuku ebanga lyo nali tumaze nzoba domanyi ndooza yange ile ndooza yange abantu abasinga bayinza obutagimanya naye gwe MC Bra Haji Arafa Basimo Ogenze Omunene Saimo w'ekibuga twalinga fenna era nga mbe mugoba entertainment industry naye nga nze ngamba ebyobukulembeze birina problem so Katonda bwe yatuwa ekirabo kya Kyagulanyi gwe twali tuperereza nno okumala ebbanga kuba mu entertainment industry be nabanga nammwe era abayimbi twabeeranga nabo naye yalimu ekitonde ekyenjawulo ng'ate jjukira nali mu DP kati bwe nabanga Vision Bearer owe generation yaffe kye nali nayogerako mu 2019 ng'alabika ye Kyagulanyi netutandikirawo era tutambudde tugenze Kyaddondo bamukutte bakulabaluwa bwe tutyo tutambudde fakabola bati kati tubuzayo emyezi mibalalayire alayire layira kyemugamba Chomoga nti ekintu mu China. Chichi ya gugugugu bagamba ki ebyo ito. Ba, omusajja ayugumiza ekintu. Bagamba ki. Je tuli bagamba ekintu ati yugumiza. Kati bo balaba kuyugumya naye ate ffe abakutte ffe tumanyi. Kati kya yugumya. Naye tugenda kutuuka. Nga the bull by the horn. Mission 2021. Bintu byagala okubuuza ko biringa 2034. Ekisooka. Nano nyako tunyumyemu. Agenda kuwangula kawa dene mukati. Senyo ni mwagaliza pa. Agenda kuwangula. Ati ye keche uwe gumulembe. Mwenzo kwa galo mtu ata uku igirizari kumbe. Eno generation ni ndala. Bituma anja bidala, bituge ndo kola bidala. Bando vana felainia orientation ya kwe waka kutulo. Katifetua gala kuzimba bintu ya anja ulo. Fly over as a dala. Chibuga chichuke. 50 kilometers out of Kampala nga unda kolas. So fetuli na focus ya generation era manyinti jo era jakawa akalolo keyo ate kasta bantu basaze ona afuna flag aina manyi gaba njaka nakusoba kuogera po defections full figure agenze baja agenze ashibaga agenze ate nga yabadde nga background soldier bamwe ne batuuka eri ne babaniriza mu bitiibwa babawadde balidde bakufu kati babolonga bubolozi kibalekawa Kibiina kyaffe kimaze emyezi ebiri nga kitambula mu maaso. Mu Eastern Uganda twataddeyo ababaka ba Paalamenti wonna. Mu Western Uganda list wagirabye. Mu Northern Uganda list wagirabye. Kati ate lwaki
We have candles all over the chapter Twajimala. Fetugena mass. Mugena mass. Omutunulira chigenda mass. Nemu Bible mwenyini. Yesu yaino kudake mabigo nuna wali basigadde. Katisa wazino stage kutuli siya kununa. Ya kugena maso. Nenga tumanyi banaffe abali mbuwambe. Kwese di mbuwambe. Fena wano tuli mbuwambe kasuka. So, obo mbuwambe wetulimu. Tumanyi tibanaffe abamu banyigirizi bolwe bintu ebimobe ebirala. Nebatende walidwa. Na yate buvunanyizi wabwa fe. Omugwa tuchaguina. Na yesa wazino. Tugoba mission 2021. Okay, mission 2020. Ato mtu baba ya gala kulia kukuta, toi nza bugani. Umune kanaria. Nye basa la ukoma umu bani niza? Amani government. Amani government. Fe, tuimiride kwevyo, muna Uganda, vya alavanti chilisa anite. Wanu wali wenju ibili, kasuku. Tuina wabanyigiriza, na wabanyigirizi mwa. Kasuku kugenda mu supermarket, kugenda konga value for money. Omuntu alina kubirabirira wa UNBS kachikoze abakoze disservice. Otambulira ku luguudo olukyamu ng'olutambuliddeko n'emmotokayo, emmotokayo nefuna we ya ntaya nga nfu oba ofunye disservice. Kasuku tubadde wano 40 years, kubanga President Museveni abaddewo 40 years. Kipya ki ekiriwo? Tulaba kati Southern bagizimbye, Northern hiyo bajongerako. Gotanguddeko. Kenya uliwe sawe miaka esatu. Gota yotola banga wachusi. Ngudo ziba mpya. Tanzania tola banga wachusi. Chiba chilala Uganda tucharima veganyo. Tucharima veganyo ge mazima siku sundia. Katika suku. Wetuwa tulima vega. Che chitufunde mavega. Bali bato. Nalaba wano president inga alimunda gano. Wano inga alimunda gano ya mafuti Tanzania. Mata inza kuangulia Uganda chintu chona. Ila tuwalika ya magobe ili Tanzania bagenda tuwalankaga kuli chikumi fetu inaana. Umafuta. Hato inzo kuata President Museveni na atesa ne Uhuru Kenyatta wa Neruto. Ngaba ngugotu teseka ni miaka samu munaana. Museveni miaka kumpi chinaana. Ni miaka chikumi mwaga. Bagende batesi ni bali abata ingira chikumi. Ni miaka jia wengo jikasi. Yee. Kwezo kukusiku awe chikumi mwaga. Batulene abali abavubuka abogela ikonu abali. William Ruto ne Uhuru endagano loze bayani eba in favor guhu erebera ina kuba kubali abato kakati bye tuogera byangu nyo no lwa kwanti kati bwe tuli fula politiko bifuka nga biri mwetai ne kati gwe ngabo bitegedde bwe buvunanyizibwa bwe tuina Uganda yonokola ti okutegeera tegeera wano manyi twadamu tubaita apartheid apartheid yeja abazungu okunyigiriza abantu gavu motoka yonyira bye liko stika ifune free travel. Eyo apartheid. Anti bagamba COVID tosobola genda buli wamu. Byateka tidunga mna mauli okumanya. Teri yonsi ebonyebonyerwa COVID ngeno. Na kati gobofa bayinza okuwa amanti afudde COVID. Chota mbele ebintu bya ddala. Allah tubirabye wano gobimanyi. Bafuira jiki. Gwe bafuira. Bafuira jiki. So, ekiri wonti abantu bonna bonna kyoyina okumanya kasuku. Nti katife kasuku tubadde ffe nebbanga lyonna. Naye gwe omanyi nti eri abatagala success yo. Eje bali. Era eri abagamba nti oli mulogo. Lwaki? Tebakumanyi. Nenze nakulaba kuva dda nga tuli ffenna. Tetwawukana nga tetulidde. Nakuba kati ne ku pulogulaamu y'okujjako kati byakwegayirira. Naye kati ozze. Irinya n'abantu okusuubira nti oba oyina kakati lekera okwerabira mu kifaananyi ekyo kuba ggwe kati ebyo byaggwa. You can drive, you can fly, you can eat, you can even educate your children. But one thing you are not sure about is tomorrow. Yes. Now buli bwe tubeera mu accountability nge tetuli sure of tomorrow tuba tulivinga mu denial. Tuvola ba COVID yatukubye. COVID ngabo yakubye government.
35 years down the road, when they reached the time of giving back, they had nothing.
Southwest. Going up a bridge. I'm a big fighter. Yeah? Yeah, I'm a big fighter. I box the big ones only. Yeah. You know, the back of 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 the back Ekintu kikwasaganye kigwe bulungi. Banai, katianti embera jetulimu banai. Siya kusaga. Kutubade tu shooting ila. Kasama wende people power ngevi gambo vinji. People power. Ni watu kanti ya katiate. Ebi nyobi ya mmofune mbituwale walala. Netubayo junior jangu. Nao mbuna mwano. Betubade. Kona rebo soko jobu ze kubantua. Uze kubantua katini. Kati yoyu mabike mabiche muleke mabicha inakuwa elders council akadi yenyo inakuwa elders council tuleke mwina elders council people power iye yati katabo bachaganyo jitula ko ba mabichi ira kati watu wado uzibu ataka sibanje na umule ye ba mugamba anti wali tiche era bila mu parliament tumuno nere muchimuletere muchimuletere ti anaye ngozi kwa mujja kuchoka miaka 10 au muleka ati tutadeyo mla yali kuchoko echo kubira abo opposition fete tuli opposition fete tuli ba option era bo baba uli zaga mamu fe mu opposition fete tuli option ndibo bato ya gari ata timu yo mpira kasuku eba yanjawo kati coach ya janaga ma Messi totandika kati onoko abiri wo bilala babuza anti ani ayinzo kuzanya line pesa go batekawo Achimari. Wezo lozoli mulu unji na inga toli. No mpira kwa tukena muka suku. Muli mwabaza nye wetu teta. Kama gumba gabo kati. Wezo kwe katika mkubuzo. Wezo kwa mabike. No mkwa sa declaration is out from ze machinde. No loza anti. Tolo oza anti wali ye chifu. Allah. Salamu alaikum. Mpira kwa tukena mu. Muli mtu gula ya wandu dua. Teyaba denso vi. Eda muli mtu gula ya lete duonu board. Sienso vi. Ezo tiketi president Chagulanyi azi wali na hata nika kusunsule emu kwe emu Chagulanyi mwenye ni? Kumi, imselefu Ye mwenye ni? Awamu bajia Basu usula Neba gamba katukeze wafe machi hindi Baja neba kusunsule za nadene sinio na watu kumi na batana Neba taniko Uruchiko unenuma lukulo na vetting committee ye machi hindi Negama ati malekene Ofunye bitundu nsanfu munana akudiri dafu nyabidi ya barani waga banevi ngaba welezeri nyele wacha agulanyi sebo batu najita u ngelecha agulanyi akuzi za kuveti ingi eiye HBina ngachita ndiko kuse nsula sotu sula kujita mkatuli inti obo ise wanobo ise wali kukusobolo kuwa na tiketi ya nuku kati abantu wabasi ingawe basi ingidoku vamo
kubanga oyinza okulirira olukiiko luno olwa wansi naye ate wabeerayo abantu abatunula nebalaba junior trying to mind your jack karuru akarulu nalinzija naye manyi ffe tukolerera kibiina nti twagala nnyo twawule politics w'ebibiina ne politics wa politician nopo ekizibu ekisiza tuwoleetera obuzibu tulina bannabyabo fesi tetulina bakulembeze nti structure zonna zefudde sizizimba abaana batungafu newagala gwe mirundi ojja kujja mu 2026 sooka olekere gundi n'olwaleero tuba tulina Ssembogga head of institution nga yatula mu lukiiko ne bakola amateeka nga tasobola dduwa kitiibwa so ekyo kyetu tukivumirira nnyo nti abakulu bakidandala Ssembogga betwandirabiddeko ng'abali mu kibiina ng'ekifaananyi ekirungi balemedde mu kalulu kyetekyo enkuba ejja bannange katusooka tugende tukwatagane ne kanso kanso tugenda tuulawa wonna olw'ensonga nti olwaleero abantu abatafunye tiketi baleese obuzibu bunene nnyo